It is the final channel, be in the know. Waliwe chipia musite kampala kati abantu bagude daru chizunza mutwe the president and them no ya bandi but I guarantee to band them today kuwangaze ni mazi oh ni mazi mawangu akaimba kwa uliwe kaimba mera njogera ku NUP people power honorable Segirinya na ate bino bisesa omukulu chidandala Dandala lipi mera biguayo licha. Dandala ni. Mama rompita chidandala. Simanyi che chitegeza. Ningo mukulu chidandala. Irandoza honorable Segirinya muzunza mutwe noza kati gukubira dalala. Orensonga. Ona kolwa lero. Ayamba de suti ye. Na nyuma. Sulaimani na nyuma nagenda mukoti okulinda omukulu Segirinya talabiseyo wadde okusindika looya era ne bamusange ogwe ne bamuuza mukulu ati neroto lina kuba mukoti koye nze mukoti ndatoka yodi nina musango chinze ani yampabira kidandala bagamba basavinga omukulu ono Segirinya wano olina okubeera n'amagezi mu mutwe ng'oyingira ebyobufuzi Segirinya ono ebyenjigiriza mujjukira abaana abaavaayo ne bagamba akozesa empapula zaabwe w'okakasiza nti ebyobufuzi bubeera bwongo omukulu Segirinya ategeka okwekalakaasa y'omu yekka bw'ati n'akwatibwa y'omu yekka n'atwalibwa ekitalya kumbe kaali kakodyo ka byabufuzi koyinza okuyita rubber dob style mu nsonga empapula z'ebyensoma zino zaalyemu ebizibu nina mawulira ge nafunye nagalala waliwo diru eyakutulibwawo sijja kujogerako leero kanjogere ku musango omukulu wabeere kitalya abakulu bano bamunoonya omusavinga babulwa jukira obudde buba bugwayo bagamba omusango gwonna ogw'ebyokulonda oguloopa omwezi gumu ng'okulonda kwa kwaggwa. Omukulu yeebuzaabuza n'abeera mu kkomera. Bw'ava mu kkomera yayolekera Kenya. Mujjukira. Mulwadde nnyo ava omusaayi mutwe, ava amasira matu. Biki? Mr. Update alinya agende Kenya. Amala yebbanga. Bano n'obudde butambula obw'okumusaavinga. Tebamusavinga ngako. Atuuka agamba bano basaaga. Yeeyongerayo paka Amerika. Abeereyo bagamba anaalayira taalayire, anaalayira taalayire. Balayira oluvannyuma lw'emyezi esatu ng'okulonda kuwedde. Omukulu akomawo wano. Bamukwatirira ku madaala. Segirinya tasobola kunywera. Segirinya anaayogera taalayire. Segirinya alayira era n'ayogera oluzungu olwalagirwa. Nagamba, Solomon, help me, God. For coffee, it is okay, Mr. God. Genda maso no kula irako. Chidandala, kuparlamenti yao kwenyini. Bale tempa puro kwa galo kumusa avinga. Na henge ilate chiko la makulu. Kuwa ebanga liomwezi divali iseko. Okusinzira kumukugu wange Sheikh Ali Changambi. Ama uli legabe ilaga kutusi wako Dreamline Pictures 256. Baka furubo kwa ifana nyebio murembe. Kati nno olunaku olwaleero omukulu talabise mu kkooti omulamuzi n'agamba bakidandala baleeta obujulizi obulaga nti baamusavinga. Kati ogenda kakasa katolu bwama yabeera mu paalamenti nga talina mpapula za buyigirize ekisanja n'akimalako. Katolu bwama mujjukira bulungi. Yasoma kali mwezi n'asoma omujiji awo. Naye ng'ebintu obigattagatta tebiwera yamalako ekisanja era yabadde ayagala bongera. Omukulu honorable Segirinya iyasimayo simanyi oba yasoma oba teyasoma. Twalabako ekifaananyi kye kimu ng'atudde mu kibiina. Okutula mu kibiina tekitegeezangako kusoma. Olina okuba n'ebbaluwa. Naye ekisanja ayinza okukimalako bw'atyo. Olw'ensonga senga kizuulibwa nti kidandala teyaloopa mu bbanga lya mwezi kiba kimulidde. Kitegeeza teri yaloopa Segirinya abajja kumalako sifaayo ku Segirinya kubeera mu paalamenti kuba byakozeeko birabwa.
byakoze ko birabwa nebe bagambye bade mu koti na biri sebutemba sat okukaka soba dalo musajja ba musavinga ekiriwo kyo nachikaka santi segiri nyate ya savingi bwako ekitegeza ndi guno musango gubera gogoba bugobwa ona lebo segiri nyaba wangu do mulundi omulala senga kugobwa technical grounds kibata kitegeza mbu ya soma technically baba bakugobye singa mujukira bobi waino okulonda ekwagwa amaje ga musalako amaje okukusalako gakola ebintu bibiri okukakanya obusungu bw'abantu okulaga nti no oli mu buwambe tokyalina kyosobola kukola nawe kenyini okulemesa okufuna obudde bw'okuwoza emisango gyo mu kkooti n'okukola empaaba entuufu kyovaola ba Bobi Wine ebbanga lye baamulekera era bye yawaaba yamala n'abijjayo byali byakupakuka nga tewali grounds ntuufu so technically waatyo we yali beaten n'agamba gagende mu kkooti y'abantu n'omukulu kidandala ayinza okubeera technically beaten by Segirinya olw'ensonga Segirinya tareceivingangako kipapula kyonna kiraga nti alina omusango mu kkooti kigambibwa bano baagenda ekitalya okusavinga Segirinya naye ye n'agaana okubalaba omusibe abeera n'eddembe okulaba omugenyi we oba obutamulaba ne bagamba owa prison receiving ekipapula owa prison n'agamba ndeceivinga nti ekipapula nga sinze nannyini musango ogwo mutwale ekipapula kyammwe baagenda ku notice board ya prison ne bakipiiningayo notice board ya court ya prison okay baagenda ne bapiininga ku notice board ndi no Segirinya ajja kuba atambula awalabe ndi bamusavinze bwe kityo omusajja ali mu kkomera ekitegeeza ne notice board teyagikola ki teyagiraba okutuuka olwaleero talabanga ku musango gwonna gwe bamuvunaana ogw'obuyigirize n'agamba iya tu iya simaye naye abiwulirira mawulire ekitegeeza nti kidandala ekitegeeza nti kidandala bw'atyo n'omulundi guno naye nze n'agamba kidandala kasita wava mu lukwago omulundi guli ogw'okwekubako enfuufu ne ngamba kidandala tolivuga Kampala lukwago ng'akolima ekyo kikolimo kya lukwago kyekikutambulirako Sulaimani Kidandala wandifukamiridde road mayor ku City Square n'omusaba ekisonyiwo fukamira otuyite bannamawulire ogambe olunaku olwaleero nfukamidde wano nga neetondera omuloodi Saalongo baŋŋamba basaalongo baba baloggo bakolima Saalongo n'alongo abo tobanyiiza ofukamire weetonde mu lwatu tukwate akatambi n'omuloodi ajja akusonyiwe awo olifunaku kifo wadde ekya kansala naye Kidandala nga tonnakola ekyo n'obwa kansala simanyi oba osobola okubuwangula ate kwe wali oyingiridde nga Segirinya oyo omusajja ebintu by'akoze teri n'ayinza kukuwagira kubaka tezimbye eddwaliro ambyulensi biki teri ayinza kukuwagira nti jjayo omusajja teri mu public vote tolinaayo ne ku technical grounds babeera bakkuba okujjako waliwo omusajja ono wakayima musoke wakayima yasoma baamugirayo amannyi era nga bikwatagana na ku byansoma eno waliyo bamanya ki ate eno tali muvota teri muntu asoma yeetuma wakayima kizibu bannaayi wakayima baba beddira ki muvandimi muvandimi wakayima katukusabire lwakuba oli ku kaadi ya nuupu naye nze saagala nnyo muntu annyonnyola wagamba nti nasoma n'atandika ate okunnyonnyola n'otandika okuleeta ba obbi nedda oba wasoma tubeera tubuuza paka ku levo ki esaanidde etasaanidde sikuba levo zonna okusoma kusoma waliwo ne bagamba leero teriyo kulonda oba P1 ne bagamba you are overqualified naye kasita omuntu atandika okutagala mbu ate nkyusiza amannya nze kasita nze omusomesa yansomesa yaŋŋamba kasita otandika okukyusa amannya nti ate nze wano nali sekandyako Moses we nagenda ate mu siniya nenfuuka sekandyako Jona ate we nagenda ku yunivasite nenfuuka sekandyako gundi ebyo nti obaawo nenfuuka Ssentongo ebyo kasita obiwulira ku muntu ebiseera ebisinga aba teyasoma empapula zibangatte lubanga luyimba nyongera okujjukiza nti n'amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuba okuba ebifaananyi wamu ne Kate Garden Grove College essomero ery'omulembe genda yo ng'ebyonsoma bizzeemu
Owone okulebukana nebyo nsoma mu byobuyigirize ebyo nga weesimbyeyo. Sijja suka wano olunaku olwaleero ndowooza. Segirinya. Nereero kanteekinga esayidi. Segirinya mpagira mu ngeri yonna. Oba wasoma oba tewasoma Katonda akuteekeko omukisa. Oyitewo kuba byokozeeko mu kabanga akatono birabwako. MP w'ekitundu ekyo myaka abiri teyakulayo wadde kambyulensi. Saakalaba. Myaka abiri nova mu kitundu nga totaddeyo wadde ambyulensi emu. Musajja n'ayingira mu paalamenti mwezi gumu n'akola eddwaliro. Ate yosomero ebayiye. Yosomero yakula yasomero li. Anyway, it is the final channel being it, no? I'm out for now.